Yes, mwasize mutya batuuze abatulaba, mwasibeyo mutya, mwebale kulaba bintu byaffe bye tuteekayo. Leero nzize Kim Hakims with Migrations ntumbudde, naye nga tonnaba kugenda kowala, sooka olikinge, osharinge, okomentinge, akadde ako kanyige era osubscribinge osobole okubeera ng'ofuna vidiyo zaffe ezigwawo wano ezitulambulira mu ngeri ki gye tuyinza okutambulamu okuva gye twazaalibwa paka okujja eno mu mawanga ge tutambuliramu okujja okuba nga tukyusaako embeera yaffe ya bulijjo. Kim Hakims leero nzize kukucekingamu kukuba mu ttooki kubuuza nti empapula zo ezikutambuza ozitegese kwenkana ki? Organize your travel documents oziorganizinze otya? Tukimanye nti tuba twagala okutambula okujja eno tubaako n'empapula ziringa nga za bika bya mirundi ena ze tuteeka okuba nazo tubeera nga tunaalinnya ennyonyi okujja okukola. Empapula ezimu ezisookebwako ye passport yo. Tukirabye nti e Uganda waliyo passports bbiri ezitambula, naye katukitwale nti eno passport empya eyakaja eya e-technology gy'olina okubeera nayo, newankubadde nga n'eri eyaffe eya bbulu enkadde ekyakola emyezi 6 egijja mu maaso. So kati olina okubeerako ne passport emu ku zo okubeera nga ojja kutambula. Olupapula olwokubiri olina okuba nalwo tuluyite ebbaluwa y'abasawo bagiwandiise medical form, nga mutuufu nga medical form eyo ng'oba togirina eno totagana. So olina okubeera ne medical form of which nga ebbaluwa ekakasa nti oli medical fit, oli mulamu bulungi, tolina birwadde nga bino wammanga hepatitis, syphilis, kabootongo, tolina siriimu, tolina lubuto, oli stable, oli okay, ekifuba kiri clear, wempo ne hepatitis namwogedde alimu ebika, alimu NB, wempo n'akafuba kano. So ku medical form okwo kulina okubeerako olupapula oluyitibwa CV, ndowooza lwe lusaba omulimu, era kulina okubeerako ne certificates eziraga working experience yo oba wempo ne academic documents. So olupapula olwo omala okuba nalwo kiba kigarantinga okubeera nti oli naffe oba oli mu abo abagenda okukola okutambula. Waliwo olupapula olwokusatu oluyitibwa Interpol, nga lwero olupapula olulaga nti nno tolina buzibu, tolina any crime oba buzibu bwonna ne poliisi ekutwala ey'ensi yo. So olupapula olwo omala oddufuna, waliwo kye bayita vetting, balina government osooka odduvetinga nekukkiriza nti mu nsi gy'olimu bamaze okukkirizalinga nti tolina buzibu, poliisi emaze okurecommendinga ne government nerecommendinga osobola okubeera ng'ofuluma. So kati bamala okuvetinga Interpol yo kitegeeza nti ku airport oba osobola okuyitako ng'oli well cleared. Naye emirundi egisinga vetting esooka n'egenda n'erwayo so nga ate Interpol wagifuna. So kiba kitegeeza nti clearance airport yo oba olina okugimiitinga mu buli ngeri okubeera ng'otambula ogende. So olupapula olwo omala oddufuna olwokusatu, tubaako n'olupapula olulala olwokuna olukyasinze okuleeta obuzibu ku mwana Adaani wano, nga lwe lupapula oluyitibwa olwa visa oba invitation visa, nga yeyo ebbaluwa ekuyita okujja mu nsi yonna gy'oba ogenzeemu okukola ki, either okukyalamu, okulambula oba okugenda okufuna omulimu. Nga emirimu gye tuba tugenza okufuna mu nsi eyo njagala wano weetegerezeewo nnyo. Waliwo gye bayita emirimu nga gyo gya free oba nga visa ng'eyo eri free ng'osobola okujja n'ofuna omulimu, oba ne wabaawo n'emirimu gye bayita nga gyo giri paid. In other words nga visa gy'ofunye ng'eri paid. Wano njagala weekenneenyeewo nnyo, abasinga we tusinga okubulira ne weebuuza nti visa yange lwaki eruddeyo? Visa yo olina okugimanya nti eyogera kika ki? Visa ya mulimu, visa ya kukyala oba mulimu ensi nga zo zigaba free visas nga zeetaaga free labor, nga ezo ensi zikyali under construction nga zikyezimba. Kiba kitegeeza nti ezo ensi zeetaaga labor, money power. Naye kakati gwe mwana wattu asembayo eri ku ground, visa ezo oba ozifunye otya? Visa ezo bazibaguza buwanana, naye ng'ate visa ezo eno gye ziva oba ensi ezizigaba zizigabira bwerere. But olw'okuba nti ziyita mu mitendera mingi okutuukako, ba company dealers, ba company agents, bano ba freelancers, paka ofuna agent akwetaaga ogifuna visa eyo, ensonga lwaki mubeera mu ssente awo entankane.
abamu bagamba nti no obukadde 3 ogenda, abalala bagamba $100 ogenda, ate abalala ne bagamba nti otambulira bwerere. Golowooza lwaki sente ezo zitankanamu? Ke kaseera kano nzije olwaleero mbikunnyonnyole. Then ne wabeerawo n'olupapula luyitibwa employment oba employment visa, ng'eyo ye visa ekkakasa nti wasasula oba wasaba omulimu ne gukuweebwa wakati w'okubeera nti wawaayo ziri medical form, CV, academics, Interpol, then ne batunula mu bipapula byo nga butuufu weetaaga okuweebwa omulimu era ng'oli either qualified oba ng'oli manual oba nga oli professional. Ezo empapula ezo bazigaba ku either qualifications zo nti bye wasoma obitegeera, oba ozze kuwa buwi manual labor, oba ozze kubeera nga ozze kusavinganga mu kugu. So olupapula olwo lumala okufunika, then kiba kitegeeza nti olupapula oluba lusembayo lwe bayita ticketing, nga tiketi eyo egenda okukola ki? Okujja mu kifo eyo yonna gye baakujja oba gye wasabira omulimu paka okutuuka mu nsi gy'oba ogenzeemu. So kati tiketi eyo nazo zirina emirundi ebiri. Waliwo kye tuyita dummy ticket ne waliwo ne tuyita to and fro ticket. To and fro ticket ezo at least olumu zijjira mu grouping nti bakulaga nti oyingidde eggwanga eryo after a certain period of time ojja kubeera okomawo. So kwegamba tiketi ebeerako okugenda n'okudda. Naye ate waliwo ne tiketi gye bayita dummy nga yo ekutwala butwazi n'ekusuulayo. Jjukira categories za tiketi ziringanga za mirundi 3 oba 4. Waliwo economy, waliwo zino abatambulanga abanene, waliwo n'abatambulanga aba elite class. So kitegeeza olina okumanya kika kya tiketi kiki ky'ofunye era okubeera nga oddano. So tusooke tuddeyo emabega ku visa zino. Empapula ezo 4 w'oba ozifunye, ticket, visa, Interpol, medical ne passport, oba oli qualified mu abo banaatambula either okujja wano okukola oba okukyala oba okusoma, depending on visa oba wagifunira ku ki. So tusooke tuddeyo ku visa. Lwaki visa zino ziri categorized? Lwaki zirwayo? Awo njagala okuteeka enkesi ey'olwaleero mu kano ka video k'olwaleero. Bakiyita organize your visas.